Atuli ku lifestyle mwebale nyo kubanga mtu goberida anze waso Emmanuel mulimutia mwena jemusinzi kubanga mulaba lifestyle mukola chamanyi era mbatumideko mwebale nyo akadeke muwayo mwebale kuwanga na chitibwa nokukola okukola chechisinga byonna kakati katugenda straight ku nsonga ekwatagana ku byobulamu leo tugenda kwogera ku kirwadde kya coronavirus obulwadde buno obwasenyiga akute ensi yonna esawa zino ajirisa kakanja obulwadde buno buli China gye bumalidde almost omwezi mulamba nga obayiri byakagombe naye mukyo tugenda kwogera ku musawo amanyikiddwa nga omugenzi Li Wejiang Li Wejiang w'emyaka 34 agambibwa okuba nti y'omu ku bantu omunaana abaasooka okulaalika ensi ne China muwamu nti akawuka kamanyiddwa nga coronavirus kasazeeko China. Omukulu ono yavaayo mu katundu akamanyiddwa nga Wuhan gy'asinzira musawo ne banne bwe basoma obusawo bwe baali bagenza okubanga bakyatinga mpola ku mikutu gimugatta bantu n'abagamba nti bannange waliwo akawuka kati teribe nnyo akaita ssenyiga omuyitirivu ennyooyo akata n'okutta kasazeeko ensi eno. Bambi omukulu ono ensonga ye yasooka n'evuvubibwa nga omanyigazi gavumenti ez'enjawulo oluusi batebaagala kusasamaza bantu. Omusajja ono nga Desemba aggwakaawo almost weyasobola okubanga abatula ekyama n'agezaako okubuulira banne nti China yali erumbiddwa obulwadde obumanyikiddwa nga obwa coronavirus oba ssenyiga ono asaasanidde ensi yonna essaawa zino ali mu kutugumbula abantu. Akigambibwa nti omukulu ono poliisi eye China mu katundu mu saza lye Wuhan mwe basinzirira omwo yamugaana okuddamu okwogera ku bintu bino ng'emulanga ogw'okusaasaanya amawulire amakyamu. Era omuvubuka ono omusajja simu aba muvubuka myaka 34 omugenzi Li Wejiang agenda okumaliriza nga information ekomye just bantu batono nnyo nga tegenze wala era abamuvunaana olw'okusaasaanya amawulire amafu poliisi n'emukomako eye China eya saza eryo obutaddamu okuwuddiisa abantu. Wabula bambi omusajja ono kyeyayogera kwa kya kituufu era kati kyeyogera omwezi gumu oguyise emabega ekyekiri mu kuyiri by'abantu akayirigombe. Omusajja ono yafudde ku ssaawa nga 8:58 awo mu ddwaliro erimu ku malwaliro agali mu kujjanjaba ekirwadde kye ekya coronavirus. Omusajja ono agambibwa okuba nga yakutte ku omu ku balwadde abalina ekirwadde kino ekya coronavirus n'awunzika ng'obulamu bwe bugendeddemu era nga tasobodde kugenda maaso na project eno. Omusajja ono bambi kitalo nnyo ekya dokita ono atwaliddwa okubeera nga afuuse hero ye muki hero mu Luganda bakiri bakyogera batya hero mujakinte bakitegera obulungi ekigambo hero yes kale atwaliddwa okuba nga afuuliddwa hero mu bitabo bye China n'aba China ab'enjawulo era kireeseewo mixed grievances ku social media bantu bangi n'aba China abamu kyababadde basanyufu olw'okufa kw'omusajja ono nga bamba besinga ku poliisi kyeyasooka omugaana okwogera ku bulwadde buno obwa coronavirus. Obulwadde buno ssenyiga obukutte ensi essaawa zino obuli mu kujiiribya akayirigombe. Obulwadde buno bwatandikira China okusinziira ku byobulamu aba National Company gundi etwala ebyobulamu China emanyikiddwa nga National Health Commission. Obulwadde buno kigambibwa nti bwava mu bisolo. Abachana balya nnyo ebisolosolo ebitategerika sigamba obusolo ngambye ebisolo balya nnyo ebisolosolo ebitategerika omuzo nga abachana balya nnyo obusolosolo ngambye ebisolosolo ebitategerika so kigambibwa nti bwe bavudde obulwadde buno obwa ssenyiga ono yabakutte. Obulwadde buno buze raisingira ddala wetwogera essaawa zino abantu abali mitwalo 3 mu 10 n'obuyitamu be bali infected. Abantu emitwalo 3 mu 10 kitegeeza nambole namba ey'abantu e China eyina obulwadde buno ekisawo kyennaabo ekituza mitwalo 4 kadebanga abalwadde emitwalo 3 mu 10 bali ku ndeeboolebo yakufa olw'ekirwadde kino naye ng'abaakafa bali eyo mu 6 mu 30 be baakafa ero basomero ddamba e China. Obulwadde buno buli mu kitundu ekimanyikiddwa nga Huyang era China ekikutte kannabwala okulabika nti erwanyisa obulwadde buno. Tebuli China wokka, ne Kenya no ku muliraano waliwo agambibwa okubanga yajjiddwa mu society n'aterekebwa ku mabbali yeekebejjebwe bulungi oba talina ssenyiga ono. Ensi nga Australia baazuuliddwayo kuba babiri balambirira. Ensi emanyiddwa nga Bungereza nayo twazuddeko ku balwadde. Ensi yonna almost obulwadde busaasaanye era nga wetwogerera ensi 30 countries ensi 30
ziri confirmed okubanga obulwadde bwa coronavirus obulwadde buno bwa senyiga abatwalaganya obulwadde bwa kawuka ka coronavirus busasanye ensezo ensinga Philippine Naples yonna abalwadde gye bali naye yo osanga babiri omu basatu bana we batyo naye nga kiri confirmed nti ensima 13 ni wano mu Africa Kenya genda Ethiopia genda Ivory Coast yonna wazuliddwa okubanga obulwadde buno bwa coronavirus gye buli awe tugera so ne wane Uganda tuli mu kubwetegekera okusinza ku nteekateeka gavumenti ze yalese obuwumbi 25 bwateekeddwa dda ku bbali okulabika nti buluwanyisa obulwadde buno era kigambibwa nti bonna abannayuganda bava e China bano bambadde ensomera China bansuubulira China oluyingira eggwanga asooba ngaova China osooka kukeberebwa ekyo kimu ekyokubiri n'oterekebwa for 2 weeks babakwata buli ava e China si kubakwata ku mpaka gavumenti yataddewo enteekateeka ezibajjawo ne bakuumira mu facilities zaffe zetuzimbyo entontono okusobola okuba nga tukwasaganya obulwadde buno olabadde yonna ensi tebutunudde kyakyamuli ng'essalambwa ly'omusenke wabula ensi efuddeyo okubanga erwanyisa bantu bangi bavuddeyo UN evuddeyo Chinese government evuddeyo zi gavumenti z'ensi yonna zivuddeyo okubanga zikwatiramu okulwanyisa obulwadde buno bunamutta butta n'okusinga ebola okusinziira ku leetiko busasanyira okusinziira ku mbeera eriwo omu ku bubonero obuleeta obulwadde buno akokubera ng'okulukuta ennyindo kumukumu at the same time buleta pneumonia mumumanyika okubera nga atosobola kussa bulungi ng'oli awo totegerekeka so bonna kasooliamu kiyego ekitali kya bulijjo fuba okulaba nti olaba omusawo oba fuba okulaba nti oddukira ku ddwaliro ery'amangumangu waliwo n'ennamba yateereddwa oba eri 611 yeyambibwa okuba ng'ogikubako okusa mu nsi mwoli noonya obuyambi bw'amangu olabike nti otaasibwa bufumuukira mu mpewo kyekisooka bukwatirawo faster kyovola busasanye mangu okusinza kuba kugubagamba nti kikutwalira ennaku 10 obulwadde buno okuva le bukutte ne bugoya ne bukuteeka wansi nobanga n'okufoofudde kyovola abantu bali mukufiira ku speedi yabagulu wabula neebuuza nti singa obulwadde buno bwatandikidde Kampala singa tuliwa ndoza singa twakafa 1 million nga nnya naye China abachina basobodde okuzimba eddwaliro bwaguuga mu Huyang eddwaliro bazimbidde ennaku 10 in fact they built an hospital, a very big hospital, eddwaliro eriri ku mutendera ogw'ensi yonna nga liriko square feet oba square foot emitwalo 6 eddwaliro ddene nnyo kyalo kiramba bakizimbye nga kya ddwaliro emyaliro egi baalizimbidde mu nnaku 10 zokka ne bateekamu ebitanda ne bateekamu buli kika lisobola okuaccommodate nga abalwadde abali mu mitwalo n'emitwalo eryo eddwaliro kale baazimbibwa ne waffe bwe tuba tusazze okulizimba e Uganda twetaaga emyaka emeka okutuuka ku ddaala ly'eddwaliro abachina lye baazimbye mu bbanga lya nnaku 10 okusobola okuba nga balwanyisa obulwadde buno so that's how ensi ezimbwe zikulaakonye ku level kwe ziri mu nnaku 10 basobodde okuba nga bazimbye eddwaliro bwaguuga eriri ku 5 star okulabika ndi kukunganya abalwadde bano era China yakozeewo enteekateeka essaza lino akatundu ke Huyang n'essaza eryo okutwaliza wamu basaze gavumenti yagaddewo yakoze karantini yagaddewo ensalosalo zonna teri akkirizibwa kufuluma kibuga ekyo kubaako w'osaasaanira yadde okuyingirayo yadde okufulumayo abantu bukadde 15 be basangibwa mu kitundu ekyo bulwadde obustationiz gavumenti yagaddewo teri kuddamu kuyingirayo mpaka nga bulwadde buno bulinyiddwa ku nfeete mpozi echina eyo tulina abantu baffe bangi abasuubulirayo ekyo kimu tulina n'abaana abasoma obusawo era nga bali catered for by the government of China abaana bali mu 7 bali China basoma busawo kinategedde konti bano bo government is catering for them government China ifayo era eri mu balabirira to make sure nti babeera steady ne watabaawo kinna kimu kikyankalanya bulamu bwobwe so awo sofa we tuli kikyemwagala okumanya kisingaka bye mutegeddeko byebo bye mutasobodde bifuna mugende mwesomereko nammwe mwongere okunoonyeza ku bulwadde buno mumanye ensonga bwakatuyiribya mwezi gumu naye abakafa 6 abo bagenze abantu 3,010 n'obugwamu abo bali bubi esawo n'abayinza okufa kasaba mubika totya buli on the rise bwola ku graphi yabo olaba nga bulinnya tebukka wansi nze wasomanuel amwe bali nnyo okuba nga mutugoberera.